Mbadde mbuuza engeri Ssaabasajja gy'ali omulwadde eyo n'agenda eyo, kati ffe abeesobola tetuyinza kugenda kumulabako? Oba oliawo ne tumutwalirayo n'akalagala akaganda akayinza okukola. Profesa yabuuzizza nti abantu bayinza okugenda okulaba ku Kabaka. Akati singa ngamba Obuganda nti mugende mumulabe, Profesa olowooza abantu bameka banaagenda? Ennyonyi tiziibulwe n'ebifo? Aa, katuleke. Naye Kabaka bamulaba, bamulaba, waliwo abamulaba abagendayo ne bamulaba, abamanya. Nange ebimufaako mbimanyi, era kyenvudde mbibagamba. N'omulangira Jjunju mwamuwulidde, naye bwe tuna mwamulaba Kabaka yali waali wano, naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo. Ndowooza mwalaba n'ekunkuka eggulo limu mwamulaba mu lubiri, baagala amala okutereera bulungi, naye nga lwali era nga munzisa, oba mukiyita mutya, akazito, nga munzisa akazito. Naye obulamu bwa Kabaka kye kisinga obukulu.